kukubagiza nga kuba nti muwa obudde ebiseera ebisinga bwetwatuze ne program bwe ziti nembeera nga mutambula naffe ngeera bweri enkola eyaffe buli wabeerawo ekyamaanyi ekyakabi ekyenjawulo ekiba kize tukwatagana tubeera nga tukibaweereza mu ngeri emu oba endala kale ne ku luno tuyina ekyakabi era ekituguddeko tugenda kubeera nga tutambula ngeera bwennaku bwe tukikola oli ne Umar eDurban tuli mu kibuga eky'eDurban mu South Africa mu province ya Kwazulu Natal tugenda kuba nga tusengula mpolampola tujja kubalaga biki ebigenda kuba nga bibaawo mu ngeri emu oba endala kale nga bwe byalangiddwa ennaku z'omwezi olwaleero ziri 29 mwezi gwa 9 mwaka 2016 tugusengula tugenda mpolampola naye nga bwe byayitingana bwe byalangibwa bwe byayogerwa nti tugenda kuba nga tulina ekivulo saavu nze nkitwala ng'ekivulo ekiyinza okuba nga kye kimu ku binene ebigalamu omwaka tugenda kuba nga tutambula mu sitayiro eyakabi ddala naye nga mu kivulo kino tulina omuyimbi omunene akegaseko ogenda okuba nga akifabakula agenda kuba nga tuyisa mu kino ky'olwaleero eDurban ate nga ajja kuva wano yeeyongereyo paka Johannesburg Cape Town Mulinde Santon tujja kubeera nga abayitamu kubanga kuno yazze nga azze kuba katuwa nga kazze nga kajjidde ddala jjukira amaze ebbanga nga tabeera naffe naye ku luno lwasazeewo okujja ajjidde ddala sijja mbaluyisa omuyimbi gwe njogerako ye mwami Edirisa Musuuza manyi awo bangi nyinza okuba mbabuziza yetogera ku Edirisa Musuuza togera ku mwana mulenzi Eddy Kenzo the one and only alinaffe kaseera kano tugenda kuba nga tuwayamu nga bweri enkola yaffe abayimbi baba bazze ddala abanene abaamanya tufuna engeri gye tuwayamu ne batubuulira olugendo lwabwe ne batubuulira netubaako bitwanyisiganya netubaako bitwogerezeganya mu ngeri emu oba endala ate ne batubuulira engeri gye beetegekedde ekivulo ekiba kibaleese e South Africa olwaleero tulina Edirisa Musuuza be wana noni Eddy Kenzo naye nga tufuna basinaba kumubaleetera kansooke ntumire ku banene abatadde sente mu kivulo kino mukyala sezanazaayi awo e Pretoria webale kuba nti okwasaganya ensonga buli ekiba nti nno bannayuganda balabye nti beebowa betaaga okuba nti bakuba omuziki betaaga okulaba ku bayimbi baabwe abeeyuganda kubanga bali wala ofe okula nti okikwasaganya era tukwebaza okuba nti waleetedde Eddy Kenzo ne ku mulundi gumu ne twebaza bannaffe bano aba Jemotech Studios wano wennyininyini mu studio mwetuli tumwebaza okuba nti nno yeegasse kwabo abakitaddemu omukono okulaba nti nno kibeerawo ate era nakisaamu sente ate naba nti akitaddemu okuba nti okwagala okuba nti nno abakirabye si beebokka abakiraba wabula n'abatasobodde kubeera naffe tukibatuusako ku lutangiro ne twebaza bannaffe bano bangi ako land and property developers abaweereza sente e Uganda baweereza ebitereke mukimanyi abantu babeera ku mawanga abamu mu ngeri emu obeera tasobola kufuna bank accounts ate nga babeera ne sente ne zibazimbirira nga tebaagala kufuna buzibu kuba nti baziweereza bannaffe bano abangi ako land and property developers bakituyambako babeera nga baziziweereza oba oyina omugugu oyagala kuweereza maama akasimu oyagala muweereza laptop oyagala muweereza asuleko ku mifaliso gyeno bannaffe bano abangi ako land and property developers bakikwasaganya babeera nga batugatta essaawa eno katwanirize Eddy Kenzo abeere nga atwegattako mu ngeri emu oba endala Eddy Kenzo tukwanirize South Africa sansenyo nyini da boza ku bantu ba mbaramu siza mu naba ya bakulaba muri bali kola cha musimune nnyo jinsi wodo kwanga basanze nga mukyali balamu gati nange wandi alhamdulillah naba ni nyume bali da tubagana nnyo era da na bila da lanti kwagala tukwaniliza nnyo nnyo Eddy Kenzo South Africa ate na tukwaniliza ekyo kibuga ekyedda bali nsanisi bwe batumula emabega kawo emyaka egiyise emabega abayimbi ab'enjawulo basenga batulumba batusalako buli mwaka naye wakoma okujja South Africa ndoza mwali 2014 mu kibuga ekyedda bali yali 2013 15 tubadde tuliawo nga sezaana zayangamemora yange yefudde South Africa eno yali yakukola ki tewali buzibu justinbaddereso buzibu omwaka era mbadde communicatinga ne Zaina naye nga problem nti badde ina shedi mpawo kale tusinaakola ki
sinawe ndandikira nti nyika programs nyingi pasakanya bungi nenga kujina ngemisinga nyo abasuri abasuri kwa bantu bange ashakira dala mkono jangi okay Mamba kundo kubana mchari hili wana sinatani kukujenu dada In fact, nzi kukulu mungi kwa sema wakio kukujia wakula interaction itakole kanga mnyimbi enayari ya ze wana Nti uwagia akasela kwa mara na fe wa mara wa solo kuinteracti nga ukule kechivu tuwa inawe kumipida nge tuwa samba nguruso samba nukusamba kugamba kugamba nti kwa kwanu honda vila dalanga nchilama kwa kwanu jami alright Tukongendo kukwani liza ni kumonodi kwa mweka suwilenti toke na tuleke na banga dena kwa muziki kusawe na banga njiba kusawa kucheta kwa kwa hata cha mkisamonji mtukenzo kukichitunga chile ulede kulevo onda alright chamanyi da umwaka kunongo kutandika Egwanga Uganda diari mkuronda kwa wa umkule imeze wa Egwanga mkuli kaka ule na ye nze we bantu ndira ne following a lifestyle yo tori nyo politics asiya na ye ati waruwe mabiga kawo twaina process yo kuronda nenda bango imba ro wa stamina be bakosanga nga campaign song ya movement kibine kifuga Nengambo, sanga kenza nengi jano nya okubanti asembe lila Okui ingilele ufuzi Aha, rimba wa mbibaru nonya Sini zenda wa nonya Chonga mba toina buhinza kugama, chita mwuruko zesa? Aha, buhinza kusi ya fenga wa yelede Uganda si chango Ok Sengo kwa hila mwusenga zinezina truck, zinezina mateka agaria kitiba urundi Mwusobula neka tika embra sina buhinza Toina buhinza kushika mchika mbani Ati most especially nga wako so rimba wali mbuhinza Ok Sometimes it is. Nature kuwa feeling chinti. By then, neze chanko lila kubana limuhili ya tandiko kutandisi. Okay. Nweba itabala labo naba jemo kampaini kuwa uli lanti. Banga mbako nena lina programu za ingate saura na bie nyingiramu. Okay. Neso nga atila nange njineso kazange siti mbatifu naba nabia ufuzi. Okay. Singa yuakola. Okay. Kana saura kubie nyingiramu kubeda nga supporti mbate chindu chesiri hape nacho. Alright. Tulinde akayimba akayini ingilije kabulira abantu ongenje beisa mukubye obufuze bino obeyo togenda genda yo so okisinzira kijja kusinzira situation kubatira abayimbi fe tuliwo kuogerera abantu abalala okay naye kijja kusinzira kisinzira situation nembe ya pembera katulabe inshallah Alright, bwatyo bwagambye Eddy Kenzo katulinde tomanya bangi abalina endowooza nga gy'alina naye nga bambi oluusi bayinza okuba nga tebalina ngeri gye bakiggyayo ate nga bano be bayimbi be tulina oluusi be bokka mouthpiece ze tulina batera okugyayo messaging nga bw'ebeera ne tugamba okay nga Kenzo bwe yagambye ne tuba nga ate tutambula ne message baba baleese ne tufuna endowooza enjawulo oboolyawo Eddy Kenzo bwembadde nkuwulira ebiseera ebisinga n'okulaba okay ne betuwulira mu midia ebiseera ebisinga mulimu abantu abakulembeza ekintu ky'oluzungu naye ate nkulabye ennyo mu njogera zo oli omu ku bantu abatakikweka abatakirekaayo n'ogamba nti nze oluzungu oluzungu silumanyi simanyi lwaki aka akantu totera kalekayo ate nicho gambo nze musomero sagenda wala noga nti serivisi kana ibate banna chikubuzo olio chimugambirawo nda inzo kon suggest take oba wezi zika alright bamugambirawo ndi tontwala yes nakulaga okay ne kato ngulo nyinabiri tontwala mbisoro oh okay kubukisana alright nemo inechi ina challenge yo taddewo mu bintu bino nti oluzungu si ensonga era nezimu ku nyimba ezikututumudde nezikuba beyond borders za Uganda zibadde mu lyrics nga si za luzungu naye kakinjagala okubuuza bw'ogenda international ofulumya Uganda kubanda boluso o interactinzeko n'abasajja nga ba Davido o interactinzeko ne ba PDD o interactinzeko ne ba T-Pain KC ati
managing hotel communication ya o to say kubanga bali edito ina bo jaktandika kulanya oluzungu olumanyi coach okay ne manyiru mala okay okisegera manyiru mala olugenzo olukogera na abantu to communicate ne bantegera ne bategera okay meiranga nzete chinga sa kuira mu community manyo limi rwenjogera okay atene ntandiko okunda mu luzungu Nolimi urenjogera nze ndumanyi nnyo. Tinalogera okuva kuva rubanza alalo manyire nazalibwamu. Okay. Kalata abantu abalumanyi banji nnyo. Nnesa nga tate nnyo mukisa ne mu Uganda kuenda gani ndogera abantu banziramu. Okay. Kale nga mu Uganda tichinga sanyate ku down ndogera kuva ruwa bategera rwemanyi. Ne oluzungu bwembere yo jibata rumanyi Uganda irangiza ko communicating na bishye ne bantegera mu luzungu. Okay. Kati chengeza ko kubande service inga njagala nnyo okozesa oluganda lwensinga okumanya ziri ennimi ngwamu ngwe kubangiza enjiki okay njiza enjiki saazisoma nnyo ogenda wala okay. And at the end of the day that is not me oyo si nze nze ndi wa luganda omuntu omulungi ali eyo wena wena alaba kitukikigene maaso oba awuliriza Kenzo Eddy Kenzo byonna byayogera ku platform kwatuuse oluzungu si lwabadde akulembeza kitegeeza nti teweefunya teweefeebya tewenyuma olw'okuba nti nno olina obuzibu mu lulimi oluzungu tunda kyolina mu ngeri gy'olimu tunda olulimi lw'olina mu ngeri yonna yona osobola okutuuka ku kintu kyonna kyonna ky'oba ogenderezi Eddy Kenzo waliwo ekintu kyenjagala bisale bisinga mbadde nga bwe ndaba ennyimba so bwe ndaba interview bwe ndaba ebintu ebitambula ŋŋamba we ndifunira akakisa ndikubuuza ekibuuzo kye oyimbye ng'abalina bwe bayimbye okoze vidiyo ng'abalina bwe bazikola okoze performance ku stage ng'abalina bwe bazikola naye bwe tuba twogera kati nga tetwekubidde flaga ya Uganda well buli muyimbi agisitudde internationally naye bwe tuba tutunuulira obuti obusitudde flaga akako kayinza okuba kawanvu okusinza akalala bwe tutunuulira platform kwoli obaddeko otuuse ku platform ya Best East African Award wina mu yali Burkina Faso waliko mu Best African Artist mu Nigerian Entertainment otuuseko ku BET sawe eno li nominated mu Mama Awards nebo awards obulala obuzze buzze bubeera wangi ate bwe ntunuulira abantu bo interactinze nabo bozobeerako nabo kubanga watuka ku extent okuba nti akon akuyita okuba nti ayagala okusaininga mu convict nti ennyimba zo zaatunda ne zibeera viral nti tutunuulira abantu nga Ronaldine okuba nti asharinga video yo tutunuulira na Tevin Campbell okuba nti asharinga video yo nabo n'ennyimba okuba nti walabako abaali baperforminga City of Loss nga te si bannayuganda nga si balulimi Luganda nga baperforminga kakati ne neebuuza okikoze ng'abalina bwe bakikola naye kyanjawulo ki kyoyina flavor ki gy'oteekamu esukka ku balala okuba nti gwe flaga y'omutima guwanvu y'okusinga ku mirala ati kati nze kyengambi kyendagezi kyengezaako okukola video so zikoze naye sizikoze ng'abantu bwe bazikola ate era bwe mba nnyimba simba ng'abantu bwe bayimba okisegeraokyusamu nti bwogeza okokutunuulira music weeka bwatambula music wa culture engeri gye tumukubamu babeesinga nnyo ku lyrics onayogedde ki makulu kyagali mu luyimba luno kirungi nnyo naye most of the times kirungi n'obanga okola lubamu n'omanya nti abeeka bali bati wakukiriwo ekiti ennyimba z'owulira zentunze uganda zitunze bweru wa uganda zennyimba ate ebiseera ebisinga tesizizempafomeka mu uganda ni community bwe mbeera ngenda kukola sho yabanna uganda mbayimbira ezo zendowooza nti zibakwatako ate era bwe wadde ziri zennyimba eri nazo ziba za luganda naye I believe ziba zaabo nti ono waffe ayinza obutakitegeera nyaba kitegeerera nkibakolera oli bwaba lusabye nkubira olimba freestyle nandumuteeramu naye mulimu olinga byayagala bulire ng'oyimba akaserenge tubakyomisi oba batusabira okitegeera sombosa kati kyengezaku kulaga nti most of the times otula n'orealizinga n'ogamba nti bannayuganda mbayimbi gyera banjagala nnyo naye kati nyina bakakasa ntya nti nnyimba nnyo
Nate wali okuja kuba mekinga proud nova kulege muno genda kundala. Ochipene true teams otia go tula wansino weda creative noga kambule chindwe chitinga wa chite chidi appealing to another community. Nigige magezu geta sala. Okay. Atene mbira myself. Ntine bende tuli imbo lina gani ya ibe chingasi vitegete. I don't mind as long as manji ya kolachi. Jenga endo kutuunda mkatale chi hiraka agalachi. Alright. Watch it. Kati most of the times we have a difference. Tia wantu haba imbi wa Uganda batia nyogwa. Atia ukuyimbe chintu abantu chibatagenda kukiridisaho. Always again. Atia nyonyonyo ayibe bagambe ne kati mu kola bichi. Oinacho gambi oline bwa gamba nti nibwa bichi byayimbi. Otero chifu na ko lina aga na alaga nti. Tategedde byoyimba. Of course kati olimbo mtu anzo ulizoliimba. For example, nga freestyle. Onda buze buze devere ma. Naga ni kati mtuka ni mkongi na bichi. Nivoma nga jenele dandedede. Ngingiri jo bitambula mu ya. Auli la atemuli makuru. Nenga atemuna igabamu. Wawiro inacho tunuli doa doa. Imbi Uganda. Zeche nyimbi Uganda mnyimbezi. Kusigala nga andizi. Sifa yoli kwengenda imbi lwa bitegedu bata bitegedu. Nemba njine ngiri jenchi kola mu. Mbanyi na ingredient ambula mkutra keyo. I speak a musical language mwufunzi. Okay. Always again. Katia wewadi akabadi. Ndiyo kuchikolo, kuchinyonyolo mtu. Mbanyi na mtu uzanyo ni mnyonyola. Mga wudu insongorati njimba zino zita unezigendeli. Of course, kwa hachi wangu. Mbantu utusa kutulo kuchimunyola na chisegele chitalo. Nenga kantu kwa gendeli kani. Mbwenka tusele kwentu na udile nye dala bili kumineta. Nebili kumina mkaga. Akantu kwa gendeli ndabaka. Kali nyanyo. Say that walu wate point when nagamba mukenzo tega mtutu wala ko. Kwanga kolabo zi itilide wa guru wa muwesta. Yeah, just kumanya choya gala. South Africa. Kumanya choya gala. Kumanya choya gala. Ndi chiva chino njinyo no manya choya gala. Ila no uchikola. Ate creativity is very very important. Then eno kuba angato nyoma. Okay. Kuba kati ya wanduwanja wali ujo. Aba yimbi ngalabo yimbe nyimba zigoinga viral araba bakusinza abantu bakuyimba abantu bakuyimba wali ne si unasaganga ta respect ziraga zeyali basi byaga tunaga mato byaga ruba tubitegera soka wewunye wali aba byaga because at the end of the day tuli mu Uganda ya fenene ne ate ntono nyo mu Africa ntono nyo ti somewhere very small kino kinene nya Africa yeno ne Uganda ni mwanu kati ati twagala to make tulabenga Uganda ne foka visible. Anyway, chenzo kubanga si chibi, ne Justin chino na chino tisinga. Manyi ndi fani wo a following a music wo. Ila every chance jemba mfunye wa mfuno wa yimba, nti kwa Eddy Kenzo, ndu save inga kwa drive ya. Na ye, chen notisi nze, ofurumia furumia nyo, nyimba si. Zije nyo, toke tinga mu, techikukanga munchu wa gano watika. Kwa Kenzo ujira nyoku mkumu, techina denja yona. Techina wazibu, narenzo nganze. Kumanyi wachi nchukubuza, mwini mwaba imbe wamu na ganti, cheta kuli imba noru kuba, nerutu onda, noru watayi marutu onde. Ni hata urusi, wili wati wili wache, teru naku watane, ole taneru, teno, teno, actually si audio ye, kwa wala ne video. Wanga, nyimba, most of your songs zina videos. So, tuchina mo. Tuchina wazibu wongo. Bongo kwa njema zinzi. Kwa zinza. Katika mbalimbali fanya, mbalimbali msudi ni mbinyengi na mumodo. Nzo kuiyori ba chingi za mumodo. Nzo nuko yenyeba tano kuna. Kasta ba mumodo. Wote. Katika mumodo kasta njiba amuze na mchukua. Tukujia kesi za West Africa. Izidi mo nuli ni nini? Nazo nzo kuzinzi. Odiasi nzani na tulah kutozi ni mbira kodi tibi ni manya chini jaga la. Ni tulah ni chini dinkanya ni chukua saganya. Itugena. Okay. Mm. Kitu kirala abayimbi abasinga bitula be Uganda abamu benyezo gama mbu banene. Ekintu ennyimba ezimu eziba wanise zirimu style ya dance hall. Ne award ne bazifuna balivinga dance hall style. Gwe kiki ekyakugoba mu eyo
jina ya music kubanga autotambulira wonyo kiche cha kugobawo stambu ya Lorenzo nga style si msimbi ndunji Messi ya Fox nzi ya Jamaica yo mkalibi yani kati mzengeza kwenye okole chindwe chili Afrika appealing okay. At least nzo kugenda nye wa iweru wa Afrika tatusti kama sije kugundi mwa Afrika kazi kwenye nyimba za nguwazi ule mzuri nima manuwa gamba Eddy Kenzo from Uganda the beat ya award winner uwe chisegele chiba chisegeza ndi nze ntambula na Uganda chitofu mbuli uondaba ubangi na flaga mungaru wa sijili nanze ndi Uganda uwe chisegele kari baden sababu mugende Kwenye TV platforms, that is Facebook, Instagram, Twitter. Wao yino mani Twitter, wao ina Facebook. Gendo la bei wali bugundi, ungabatika kwa category of best live act. Commenting, commenting, kaba karu. Eddy Kenzo for best live act. Kola hashtag ma vote. Hashtag Eddy Kenzo. Hashtag best live. Best live act. Kaba karu. Kaba karu. Nzo kwa kuu. Kati nebo teka bure million masambu. Chiwete. Buri muna Uganda wakila music wa Uganda. Muna Uganda wakila Eddy Kenzo. Muna Uganda wakila Engule. Mwenye eje mo Africa. Eche njia eche unyisa chili chimoti. Eddy Kenzo ali mu category na banene. Dangerous, yeah.